Ntandise. Eh, tweyanzizza nnyo, tweyanzeege abatugoberera era abatulaba. Mu butuufu njagala okubategeeza kyammomboze we kyanyizanga obujja. Eh, tebakubuulira lwemukukonoola tta, ate tuzze mu nkuba endala ennyo, era nga kasamundaba nga mbagalidde ekiguniya kino, mba ndiko olugendo ate olw'ensonga, naddala mu kunoonyereza ku buwangwa n'ennono za Buganda, okumanyira ddala ebifo byaffe eby'enkizo eby'ebyafaayo. Nze Musibosa Geoffrey Munabusiro, nkonge ya muvule nantagwira kyeya kimu kiwoowo olumunyo gwavu atalina mazzi talya. Ndi saava kubanga ndi mwana wa bambejja, omukenkufu mu lulimi lwa Ssaabasajja era Ssaabasonyi wa Lukaluwoomya okwetoloola Ssengendo Nabulamu, era nga nze muwandiisi w'ekitabo kino ekiyitibwa Olulasangeye, dictionary y'olulimi Oluganda, kubanga twagala kuzza lulimi lwa Ssaabasajja ku ntikko. Bo bagamba nti Buganda edde ku ntikko, naye ate olulimi terufiiriddwako. N'olwekyo byebigere bino okutuukako mu Kyaggwe, era kandowooza ekiguniya kino kyosooke nkiteeke wano, ndyoke ndase oluboozi ne musajja wa Kabaka omukulu ono. Sooka obeeyanjulire. Nze Kikonyogo Mugaluka Kigongo Njole Kifulugunyu Byekwaso Sabbiiti, oluusi bagamba nti Sande ababunzikira. Amannya ng'olina mangi. Kikonyogo, Kifulugunyu, Njole yaayo. Njoletebulwa mbuga yaayo. Eddala liri Kabi. Kabiri. Kabi. Kabi, Kabi Kabule. Kabi Kanyanga. Eh, Kabi Kanyanga. Kanyanga. Eh, Kanyanga. Eh, okwanya nkutegedde. Eh, waliwo n'eddala lyoyogedde awo, Sabbiiti. Sabbiiti. Erya Sabbiiti lijja litya? Erya Sabbiiti, nazaalwa ku makya ku Sande. Eh, ate era bajjajjaffe balina olugero olugamba nti Sabbiiti ejunjula munafu. Egunjula Eh, munafu. Okujunjula era kyekimu n'okugunjula. Ebeera munafu. Ebeera munafu, Sabbiiti ebeera munafu, okujunjula yekubeera. Eh, okubeera. Ebeera munafu. Kugamba nti emuyamba. Yebaka mboleera. Eh, naye naafuna ku budde obwebakako, emboleera ebeera emujunjudde. Abeera ng'ayitiddeyo. Kuba ku Sabbiiti tebalimanga, era nakati tebalima, bawummula. Eh. Eh, kati erinnya eddala lyetutanyonyodde libadde Kifulugunyu, eryo lijja litya? Jjajjange yalimpanga kuba namutawanyanga nnyo. Ekitegeeza mu Luganda Kifulugunyu ye mwana atawaanya ennyo. Eh, kakati nga mutawaanya, nyinza okuva eyo nimubuzayo akabuto, "Jjajja, ate wano bagamba batya?" Era yansingika nga yali munyuwa taaba, naye nga nyinza omutwalira omuliro nangamba kino, nemugamba, "Ate jjajja, waliwo kino." Wano oba Kifulugunyu. Eh, onooba Kifulugunyu. Erinnya eryo ne lijja. Nerijja lirina byetwanyonyonyodde bingi. Ebingi ddala. Olw'ebiseera gye tulaga. Eh, kubanga era tuli mu bwakukunja. Nnyo nnyo nnyo. Kituufu ddala, kubanga era amannya ago bwe gatyo bwe gajjanga gatandika. Abantu abamu erinnya libadde tebamanyi na makulu gaali. Ate nze ntwala olunyiriri lw'amawano. Nze ndi wa lunyiriri. Oli wa lunyiriri? Eh, olw'amawano. Ova mu ssiga lyani? Eh, ndi mu ssiga lya Kamyuka Mugalu Katangazi. Eh, mu bufunze omukulu ono yeddira Mpindi. Ah, neddira Nva. Weddira Nva, Mpindi. Eh, wenjogere toyagala kwatula. Empindi kiba Mpindi. kika. Eh, nze ndi muziranva. Ng'oli muziranva. Eh, omuziranva. Bwe nkuyita omulya nnuma, osanyuka oba onyiga omulya nnuma? Ah, kyova oyogedde, era wentuukira okugamba nti ndi muziranva, kitegeeza olina obusowe bwontuusiza. Effe eryo erinnya eritta omukago. Eh, tufudde. Omukago, omuziro ye gutta omukago. Oh. Bwenzita naawe omukago, ekyo kyetuli kyoddayo eka n'ogamba abaana nti okuva leero tussa omukago n'ekikonyogo Mugalu Kabi, yeddira Mpindi, omuziro Nva. Erinnya ery'Empindi lyeririwa? Empindi. Kubanga mugano amannya g'otunnyonnyodde gonna. Mugalu. Ye Mugalu wamma, mbadde Jjajjaffe. saaliwulidde, mbadde saaliwulidde. Lwakuba twagira ng'empandiika weyagira, naye erinnya eryo lyandibadde lya gabbiri. Lyandibadde- Eggalu. Eggalu ery'ekirugu mwe tulijja. Eggalu ery'ekirugu. Eggalu nga kyeki? Jjajjaffe yali aliisa mmere. Jjajjaffe ye ali mu kabeene, era alina obugabe. Bannange, muwulirize ensonga zino. Obugabe bwe yagabana, ze z'amakulu. Obugabe bwe yatuukako ng'azze okutabaala, yatabaala obukunja, yava mu Busiro, najjo kabaka n'amuwa olutabaalo, nga kabaka wagaba entabaalo ng'asiimye. Jjajjaffe najja nga n'amaanyi ga Katangaaza, Katangaaza mwoyo, era jjajjaffe oyo, ffe ab'ekika- Kubanga era nkuze nkiwulira nti Katangaaza ye jjajja oba omutandisi w'ekika kino eky'Empindi mu Buganda. Ffe tulina obwajjajja n'akasolya. Kakati onzizaako emabega, si bakuleka ebintu ebimu nga Nja biwagamidde. kuzaayo, nja kuzaayo. Kakati Obadde olina kyoyogera awo, eggalu, naye eggalu abatulaba tebayitegedde bulungi. Eggalu. Eggalu kyeki? Eggalu kyekirugu. Abaganda kyebakakasa nti abakunja, omukunja n'ekirugu, ffe abakunja emmere Era era enjogera eyo ngiwulira nti tugwaŋŋananyeeko mukunja na omukunja na kirugu. Era oba ozze bukunja notasobola kulya ku kirugu. Ogenda kuba ku kirugu n'alyako. Anti oli mu lutabaalo, oli mu lutabaalo. Naye kale Naye wano nga tukwanyiza obulungi, oyinza n'okulya ekirugu. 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 Banange, nze nno ngenda kubalyako ebirugu. Bamwe muli eyo Ebirugu, ate muli mu kugayaala nga Katonga, muli mu kwebaka nga Katonga, muli mu kulya nga Katonga jjula. Kati ye musikiremu, nze ngenda kubalyako ekirugu. Wamma twagala ekirugu kino tukitegere ddala bulungi. Ogiwadde bya lugero eggalu lyakyo era wokimazeeyo wali mu kusooka. Kati beno mubwabene, Kamyuka ali mu bwabene. Ali mu bwabene. Era waba ateekebwako, ateekebwako mu bitiibwa ebiraga nti ali mu bwabene, kuba tetuyinza kugamba nti Kamyuka kabaka, kubanga ffe tubeera ne kabaka ogwo, naye tusobola Kali ako katebe.